Baniriza ku channel yange nate in yet another video. Today's recipe tugenda kubanga tukola cake ya just 3 ingredients. A very simple cake. Temuli sukali, temuli mata, temuli butter, temuli oil, temuli wheat flour. So you can imagine this is a very nice cake and it is so simple atenga esigala ewoma. So tugenda kubeera nga mweno cake tukozesa oats bwotyo nga bwolaba nakozesa ka measuring cup ka 1 cup yeyaawo nembeera nga na measurinze ebikopo 2 ebya oats. At this rate beera nga preheating your oven at 180 degrees Celsius ng'otandise okubeera ng'okola ku bya cake yo. Then beera nga oats zino ozigatta mu blender oba mu food processor obeere nga ozigrinding obeere nga ozifuna mu powder form. Nemba musigaddemuko obumu it is okay. Then nga wezi blending beera nga wano omashinga up amenvu 3 kwana then oluvannyuma beera nga ogattamu muno amagi 2. Those are the ingredients that tugenda okubeera nga tukozesa mweno cake. You can imagine ziri so simple omuntu wenna osobola okubeera nga ozifuna. Oats osobola okubeera nga ozijja ku maduuka naddala abo abatunda obuugi oba batabula obuugi mu bibuga. So beera nga omixinga up everything then wantu beera nga tukozesa ka vanilla extract okubeera nga ofuna that nice aroma eya vanilla akakawo akalungi n'okubeera nga ofuna taste ennungi mu cake yo. Meanwhile nkusaba obeere ng'onyambako kubanga channel yange ekula yeyawo Ugandan Kitchen. Subscribinga ddamu onyigeko ojjawo ku notifications onyige ku all awo kitegeeza ojja kubeera notified buli wemba nga ntaddeyo video ku YouTube channel yange bajja kubeera nga YouTube ekusendingira notification ojja obeere nga you watch, you subscribe, you put a comment ng'obaako kyombuuza mu comment nga you appreciate what I do, you share with your family and friends. Nkusaba obeere nga okusubscribinga kwa bwereere, so please like, share and subscribe. Then oluvannyuma tubeera nga oats tuzizzaamu muno olaba nti awo ziblendinze but yes teziri nnyo mu fine particles oba teziri mu powder form. Then wano mbeera nga nkozesa a little bit of salt then embeera nga ngattamu baking powder, baking soda ebipimo mbibalekeddeawo bwotyo nga bwolaba. Then bino byonna ne tubeera nga tumixinga bulungi nnyo. At this rate omakinga sure nti no ogiriisinga yo pan gy'ogenda okubeera nga obakingiramu n'obeera nga okozesa either butto n'ogasitako eŋŋano oba just blue band oba prestige kyonna ky'oba okozeseza oba butter n'obeera nga ogetinga ready okuba nga obakinga. Era at this rate osobola okubeera nga oaddingamu nuts ne dried fruits ez'enjawulo. Erigwa ayina walnuts, ayina pecans, ayina raisins, ayina blueberries, ayina any other fruits ez'enjawulo osobola okubeera nga oziteekamu oba oyagadde shredded coconut osobola okubeera nga omugattamu almonds osobola okubeera nga ozigattamu either osobola ozigatta muli munda n'obeera nga like otabulira mu cake batter eno oba okubeera nga oziteeka kuno kungulu then beera nga okubakuba paani eyo omakinga sure nti no cake batter eno esetolinga bulungi ereme kubeera nga cake evaayo ng'erimu obwo obutulituli obubeeramu. So wano tugenda kubeera nga tubakinga osobola okubeera nga oganishinga ne oats bwotyo nga bwenkoze oba okuteekako eryenvu oba okuteekako nuts kungulu then we tuba tubakinga mu oven omakinga sure nti no cake yo ogiteeka mu makkati nga bwotyo bwolaba nti ebeere makkati ng'efuna omuliro oguva wansi ne waggulu. Obakinge for 20 to 30 minutes oba 35 minutes oba paka ng'oteekamu toothpick oba akambe ne kavaayo nga kali clean bulungi nnyo. Awo kiba kitegeeza nti cake yo eri ready ebadde baked bulungi nnyo. That color is brought about n'amenvu ago ge tukozesezza because buli gabeera mu oven omwo ne gabeera nga gabakinga gagenda ne gavaayo nga gali so brown ne galeeta that brown color bwotyo nga bwolaba ensonga lwaki cake yaffe eri brown. So wano ng'osobola okulaba nti cake eri moist bulungi nnyo eyidde bulungi nnyo ewooma from the bananas ze twakozesezza. So osobola okulaba nti osobola okubeera ng'okola cake ewaka nga tukozesezza wheat flour nga tukozesezza oil nga tukozesezza butter ate era eno cake osobola okubeera ng'ogibakinga nga okozesa essigiri nga bwe nabalaga mu recipe zange ez'enjawulo nga bwe tusobola okubeera nga era tubakinga omugaati nga tukozesa
gaasi nga tukozesa olusennyente. Osobola okubeera ng'okola cakes ez'enjawulo ewaka naddala this holiday n'abaana ne cookies, ne mubeera nga you experiment, ne mubeera nga you participate, ne mubeera nga you have a very nice time with your family and loved ones. Tusaba obeere ng'onnyambako okubeera nga channel yange ekola likinga, subscribinga, sharinga, and let me know what you think about my recipes in the comment section. Until next time, thanks for watching.